akalulu mu ggwanga lino erya India akabonna akagenda kubeera nga kakubwa olunaku olw'enkya ng'ennaku z'omwezi 19 Apuli 2024 wano mu Uganda. Akalulu kakubibwa olunaku lumu wabula mu ggwanga erya India kagenda kukulungula ennaku 44 era nga kakutandika nga 19 Apuli 2024 kakomekkerezebwe ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwa Juni 2024. Kano nga kalimu okulonda abakulembeze mu gavumenti ez'ebitundu, setteeserezo kw'oteeka n'omukulembeze ow'oku ntikko ssaabaminisita. Bano bagenda kulondera mu mitendera 7 era nga ebinaava mu kulonda byakulangirirwa ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwa Juni oluvannyuma lw'okuwunzika okusuula akalulu kano ng'ennaku z'omwezi lumu mu byafaayo by'okulonda okwetooloola ensi yonna. Akalulu kano ke kakyasinze okubeera akanene ngojeka kankumi bili mokumi na mwenda mugwanga lya India era wetwogerera atudde mu ntebe y'obwa ssaabaminisita mu ggwanga lino erya India Narendra Modi ono nga kyajjawunzika ekisanja ky'ekyokubiri bw'ati akomyewo ng'ayagala kisanja kya kusatu eky'omuddiriŋŋanwa. Eggwanga lya India liweza abantu akawumbi kamu mu obukadde 44 kyokka nga bakakasiddwa nti bagenda kulonda bawerera ddala obukadde 97. Ebyobufuzi bya India bitambulira ku mutendero gw'ebibiina ebingi wabula ng'ebibiina bibiri bye bisinga okubbinkana era bye biri ku mbiranye kuno nga kuliko ekya Bharatiya Janata Party kw'oteeka n'ekya India National Congress. Kino nga kye kimamidde ebyobufuzi by'eggwanga lino erya India. Ekibiina kya Bharatiya Janata kikulembedde eggwanga lino ne Narendra Modi okuviira ddala mwaka gwa 2014 era nga bano babeera n'ekisanja kya myaka 5. Ababaka abawerera ddala 53 be bagenda okubeera nga balondebwa wabula nga buli constituency evaamu omubaka omu si bye bino ebya Uganda nga constituency emu evaamu ababaka nga 4 bw'ate Mawokota South, Mawokota North ate omubaka omukyala eyindiya si bwe guli olw'ensonga nti abantu bangi mu ggwanga lino si buli omuntu yaweereddwa omwagaanya okubanga alonda. Nedda olina okubanga oweza emyaka 18 n'okusukkawo nga weetegeerera era ng'otegeera bulungi ate ng'olina okubanga weewandiisa okulonda si lwakuba nti oli munnansi nti kikukakatako okulonda. Nedda olina kusooka kwewandiisa era n'erinnya lyo lirina okubanga gye liri mu lejisita y'akakiiko k'ebyokulonda. Kale nno erinnya bwe limala okubeerayo olina kale erinnya nga gye liri olina okubeera n'endagamuntu okuva mu kakiiko k'ebyokulonda ekukkiriza okusemberera awalonderwa okuva mu kakiiko k'ebyokulonda kamanyiddwa nga Election Commission of India. Eno nno nga yeekukkiriza okusembera we balondera. Mu kalulu kano ka 2024 abantu obukadde 9 bokka be bakkirizibwa okulonda newankubadde nga bali mu kawumbi. Kale ng'omuwendo guno gweyongeddeko obukadde bw'abantu 15 bwogeraageranya ku obwo obwalonda mu kulonda okuwedde okwa 2019. Okulonda kuno bagenda kukozesa byuma bikalimagezi mu kulonda wamu n'okubala obululu era nga mu mwezi gwe tukubye amabega ogwa Maaci kkooti ensukkulumu ey'eggwanga erya India yagoba okusaba okwali kwateekebwayo ekibiina kya Congress Party okw'okukomya enteekateeka eno ey'okulondesa ebyuma bikalimagezi bo nga baagala bakozese bukonge era bantu be babeera babala obululu buno. Kye bagamba nti eno enkola yadda nnyo 19 dda nnyo mu myaka egy'ekyenda anti bo nga bagamba nti obuuma buno bulimu emigozoobano mingi muyinza n'okubaamu okubba akalulu. Wetwogerera akakiiko k'ebyokulonda kamaze okuteekateeka ebyuma ebiweerera ddala obukadde 5,500 obumanyiddwa nga electronic voting machines era nga buno bugenda kukozesebwa mu bifo ewalonderwa zite polling stations eziweerera ddala akakadde kamu. Abamu batya nti awabeera ebyuma bino abantu babeera tebafunye mirimu. Nedda abantu abawerera ddala obukadde 15 bateereddwawo okubeera bakalabaala babobuuma buno era ng'omulimu ogwabwe omukulu si gwa kubala bululu oba kulondesa. Nedda wabula kukuuma byakwerinda eri abo abazze okulonda okulaba nga tewabeerawo mbojjanyi yonna.